Uganda buli omu anonyeza wafunira byaba yagadde okusinziira ku mbeera eriwo buli omu abako ne wabalira abawala abato basile queen n'abagenderako ng'abo genza oluvannyuma lw'okuva n'atukakasa nti ali single n'etandika okutandika kunoonya ono bantu bangi batandise okubanga bamweyunira bamwettanira n'okuba kwe bamusaba waliwo omuwala atayogedde mannya ge kiwanvu ono yagenze mu inbox ya Kenzo nga chat ewe mugiraba naamusaba obufumbo officially omuwala ono bino amanga byayogedde emu ku bebe sita za mukatini Wycliffe biteeke ku Facebook ku screen babirabe ebirala jabisoma accordingly byagenze n'okulama ebyangungu omuwala ono yagenze mu kabox ka Kenzo naamubuuza nti oliyota sebodi ndi bulungi ng'olabe n'obukyawe nti kale naagattako naamugamba nti munnange nze ndi muwala mulungi engeri rwema gye bamututte wasaamu nze ndi muwala bulungi ndi musava manyi okugira okuyimba olimba lw'eggwanga n'okukola ebisigalidde nze ng'omuwala omulungi nkulidde mu nnaku nnyingi ennaku yange ngimanyi sijja kusumbuwa sigenda kupeeka mbaga ya bbeeyi yadde okwanjula nja kubeerawo nkwekuumire nkulindiridde era nja kukurespectinga naagattaho ng'amugamba nti ky'oba okola ndagirira alina ebizoozo by'esseguku woona oba okomye okuva okuyimba ebweru ojja kujonsange waka nga nkulindiridde that is how people are utilizing their chances Kenzo mukachati wansi n'amuddamu ng'aseka ne buno mubuyita bw'emoji n'akimalirawo so ono teyetimyetimye avuddeyo n'ateekayo okusaba ku mwangu ddala ku posti ade Kampala ina abantu n'asaba nti ye ali ready okugenda maaso n'okuba ng'afumbirwa Kenzo mu mbeera yonna nfuna Kenzo zimu ku complaints zaalaga yalaga nti Rema yasaba embaga n'okwanjuloka ebbeeyi okwali kwe sente ye n'agamba talinawo sente zinaakola mikolo mu buddo obwo of which Kenzo Rema teyakiwuliriza kati bano banazozuula ebunafu bwale obwalunafu bwa Rema babukozesa osanga banewangulira Kenzo simanyi oba ku mbeera Kenzo omwali yalwedde okubako gwataaja kati n'okunyonyola ensonga za because of ez'obufumbo twasembye okumanya mposti zesinga Kenzo ng'agamba nti nze okufumbirwa oba okuddamu okuwasa okujo nga nfunye that perfect match omuntu gwe naddamu okutrustinga n'obulamu bwange kati awo simanyi oba ebyapa byonna byagabira Rema yagenze nabyo kaadi z'emmotoka tunaabirabireyo nze wasoemanu mwebulinnyo okubanga mutugoberera